Olumbe kafuma atandika kubanja sente z'ennyumba. Abawala tebabeerawo bali bagenda kuyiya sente. Munange sente eno tefunika. Nzibu nnyo ate emirimu nagyo tekirabika. Kakati abawala bo ndoosa emirimu gyabwe bagikolera wala nnyo. Nandirodiye atalindirira alengedde nti weebali kale kangende. Kiba ky'okuyitira wala agamba owaaye abe nno gye muli oba nedda. Ye ayitawo boisi paka kulungi. Bombombompa munange njagala sente zange zenju kwebale kudda sente zange njakala myezi munana aye bannange omuwala kyamukosi omuwala apomye ngamwambalidde nangamba kale omanya myezi munana kansigi era awo niwebeera kwetaniro ositunulako nosirika kye nongamokwa ye kale kati wa kiki kyemubanja yirwa kisisika busibise awo ngoswala noswaluka kakati akaana kakamwambalidde akateteeyi akalungi munange awo no kafaana atandika ki okweyogeza oba tugamba okuyomba oba okwekoza wanono si kuyomba kubanga bw'otunuulira n'enjogera ya mwami kafuma alagira ddala nti munange bino mwana muwala byakoze bimunyumidde engoye zayambadde neki akamwenyumwenyu kottama edda mugambye nti maama liisa akusinga naye nga mutima kwe ekintu kyamutufu ekisikaddemu abalungi embaniriza wano kwaletike mu Uganda gwe weenayangobereredda nkwebaza nnyo mukwano eŋŋamba mukama Katonda akwongere emikisa tuli ku kitengejja omuzannyo guno kusangibwa kutwasikirimu wano tuli ku lupyu kale ate omupya atanaba kutweyungako nkusaba mukwano beera ng'otweyungako subscribinga ate nga tubeera nga tunyumirwamu nga tuteesa tutesera wamu gwe abalandiloodi abakola ki landiloodi akubanja sente ayimirira ewala n'akuyita oba atuukira ddala ku lugye ate ayagala alinkise n'emunju ye oliyo naani kuba tulaba amubuuziriza nti wano mubeerawo abe muno gyali nga ayagala kuyitawo buyise mpaka mu nnyumba naye okuba muwala naye abadde siteti nanga munange taliwo kati wano landiloodi mwami kafuma abandi ategeeza kiki ddala abadde ayitawo buyise ng'aloosa nti oli we mu nnyumba alina sente oba agamba kanyingire munange ombeko kacayi nniiko ate nga kacayi kennyini bamaze okumwambalira ne beeteka bulungi omwana muwala musanyufu nnyo yadde kafuma ye ali kwebuzaabuza ku bibye naye nga nedda alabiddala nti wano wemalawo akaseera like 1 hour 30 minutes ebintu bijja kuba nga byonooneka kakati n'amugamba bulungi ntikanguweyo myezi ena kuba tubeerawo babiri kasooke ngu emyezi ena ezange kati oli munnange naye bw'akomawo akusasule ezize awo n'agamba nedda nze sendi nzaagala zonna olubuvumu kubanga saagala kumanya oba mwesondasonda oyo naleeta 10 million naleeta sente zange zenju njagala omulundi gumu wamma gwe mubanga waliwo omuntu obanja sente tugambe nti omubanja like 1 million 2 million 3 million kakati ku 1 million 3 akuwaddeko 2 million ozikwata oba oleka n'ogamba nedda ziiseeyo zonna ozirete omulundi gumu dekawa tekakawo in comment section naawe kyosobola okukola osobola kugamba nti nedda oba okwatako ako kennyini kakuwadde akatiniiko naawe n'otandikirawo ziri ezisikadde ogire obubanja mbulambula tetuddako wani omugole waffe omu bwatte bannange yandi yatuuse okunona omukyala ate ku luno era ekintu kye yaleese kasoda kati soda ono yamuleese ayogerereko anti alinga ategeeza nti taata bw'anaayogera nnyo anti yeemanyi nti alina ebigambo bingi ayogera n'ayogera n'ayogera kati n'agamba nti kangule soda mutwaleyo kakati taata bw'aba ng'ayogera nnyo ayinza kukala mu bulago kati ajja kuba nga yenyumirako kano kasoda wamma omulungi wa kitengejja mutufu ebintu bino mwami ntambi byakola bw'olaba bisaanidde omuntu agenda okuwasa omukyala oba tebisaanidde naye mutufu nze nga ku lwange ndabira ddala nti byakuswala
ntambi yalinga achereka nachi achereka tata mzaliro muwala oba namaka akokuna akachirikira ndala oba kino chafa kujita mkusoka ngatana makuwa santongo ila yali nimbisaze twandigambi yeti oba lwakuba nakawa yaliyo oba wali ebintu bibekula ko nina kawa jokola wakati talina chitiwa na ile nimbisaze yatandikira wu ngatana makuwa santongo umwana muwala ntongo awono nari ukasuru satanga wakati nayo ploti yangi ya miliona tano au saba tata ukilise ni ploti ombe mchana wange nzile yu na ye na ye jibuso chile nti wanagi mwango gina kwa so mchana uvalo olinaye nyumba yu olinayo ploti etaka ente uweluachi gwe mwenyini tosobola kutunde chintu echo otualire tata kuzalilo mchana sente mchifuja kutuka ate mwange ininayo ate umuza ye mabeka. Ninayo, ok. Ichwe chibuzo no.